Yes, masuzamu tiamo na abali ku ABS TV kansubire buli omali bulungi nyo. Tuba de muganda ya Christmas mu Boxing Day kansubire. Yes, twagisemu bulungi nyo nyo nyo. Biyo yena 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 yagisemu mu mbera embi munange tukusasiddeko nyo. Mulimu ate banji nyo abamaze kena ku bibiri zino kati tofanga bali mu malwaliro bapocha oba olw'ebintu ebitali bimu oba yalidde nyo kwegamba olubuto ne lukyankana kwegamba ebintu bya issues nyingi zuka tutoga sawa zino amalwaliro gajudde ndala mu byalo eyo kati bali banji nyonyonyo bali malwaliro ababbi namwe tubatumiddeko nyonyonyo mwe abasana mugamba nti buli Christmas watuuka nina okwatibwa ne polisi nawe tukutumiddeko nnyo ate era wawe ne bana abasajja basemaka nga gwe wamaze ku Christmas yeno lana mukazi nenge kikulwanya ki just nyama omukazi jakute nawa natwala kwa naiba agama naiba nawe munange funaka Christmas kano muna echa kumaze mu nyonyonyo nogwa mu msaji omukono na nebirevu okay nogwa mbuga noga nokwashi no taniko kulwanyisa omukazi because yagabye enyama munange nawe tukutumide konyo atera tutumira kwa tuna aba police abakoze sente na dala aba trafficking ama akoze nyonyonyo sente Christmas yakoledde nyo mwakoze chamanyi nyo nja kusonya mu kiyesi mwakoze chamanyi nyo banaye era temuko banga ku Christmas yenu mayongera okola ne government munange balaba atera otuba tumira kuna abantu banji nyo nga gwe wamaze ku Christmas yenu ngoli mu kusaba mu butufu ekyo wakoze cha tendo nyo webale nyo kusaba webale kubera muntu agondera mukama Katonda yes amacha amarunji sawa zuba tuchituddemu of course amanyo ampita Edi Uganda 256 the Uganda's number one most obvious batumide ku mwena abamatira oba abanyumira okulaba program amacha amarunji mukola kirunji nyo Christmas wetu omunaye weyatambudde gwe tanyumidde munaye fuba nyonyonyo okulaba nti next time okola bamu byakusabiriza munange nga gwe time yatuuse n'abaana tebalina kye bafunye gwe kenyini oli wekweka ku baana twaga wefuulafuula omulwadde mbuwalwadde twagala kulabika maaso g'abaana namwe abaasuubiza nemugamba Christmas wanatuuka ngenda weereza sente mukyalo ngenda baweereza sente munaye kati nga newetwogera sawa zino tolina kintu kyonna kyawereze waka abantu banyiivu nyo tebaagala oddeyo n'okuddayo ewuwo so kibi nnyo ddala naawe era kyewakoze kyabadiza kya tendo nnyo abasawo mwena batumiddeko nyo abasawo b'ekinansi nga mwalimbye nyo mu Christmas yeno olw'okuba tewabadde mwagala kyakulya gwe n'olimba kyonna gyekiri nate ntusooka baza kwange eri bagundi basabadinkoni ab'enjawulo abawulizi ab'enjawulo mu Uganda yonna naddala Bishop Lwanga ne banne mwenna ababadde wali na mirembe ababadde basabidde embalala basabidde wali e Rubaga banaye mwakoze kya tendo nnyo ekintu kiri kimu kyanazudde ku bintu akugundi ku kusomesa kuona kwa Christmas kuno nti abasinga obungi bonna bakutte nnyo ku nsonga ya corruption nsonga ya corruption bajogeddeko nnyo nebogera ku nsonga ya government okutugunya banansi ne babagaba naye mu kikome ekintu ekyo kikomere ddala ate namwe abatwala abaana ebweirumbu bagenda kola nga mubakukusa ate ne batuuke ne babonabonera eyo namwe munaye babogeddeko nnyo ekintu ekyo kibi nnyo ate abazadde abalekerera abaana baabwe kugamba nga gwe tolina tayimu ya mwana wo naddala abasajja tolina tayimu ya mwana wo tofanayo omwana ali atya embeera ziri zitya ne kugamba tofaayo totale tofaayo okola bibyo naawe bakogeddeko nnyo munnange ebintu byabadde bingi nnyo ebyabaddeo mu tulabe ya Christmas yeno of course byabadde bituyigiriza naddala okusomesa okwabaddeo good enough nti abantu abatudde mu gundi oba abatusomesezza naddala mu machaca ag'enjawulo babadde bantu nga bebasomesa n'ensi yonna ebiraba of course abakyama ni tubeera mune segments ez'enjawulo ate nga tubeena around the world yesookera ddala netugenda ku today in history of course wetuva ate tugendako walimu aga kuno amawulire agakutte mu uganda nagokya tugenda ku birthday tulamu birthday of course celebrated birthday ate era netubeeramu ne sports ne olugambo kugamba kintabuli ekyemakyamu kiba fine nnyo steady ate mwena
abazaliddwa munange abazaliddwa olunaku lwa jjo munange namwe mukulike era n'abazaalibwa ku lunaku lwa Christmas of course mukama mulungi nnyo mirembe Florence wazaaliddwa olunaku lwa badala jjo tugamba happy birthday weba nnyo kuzaaliwa baby omwana kasaza oba kati oli mupampa oba kati oli muki kyonna gye kiri naye ate nga olunaku lwa kasookera ddala tugende buterevu mu around the world amawulire agakutteyo mu nsi yonna amawulire agakutteyo mu nsi yonna munange tugendako wali mu Philippine. Philippine munayo togerera bali maziga esaawa zino oluvannyuma lwa gundi fradi oba omuzira gwe bayita typhoon munaye ate yazzeemu nebalumba munakigamba nti abantu sofa abantu mukaaga bantu mukaaga be bafuddi wetwogera saazi naye death rate bagamba eyongera mu maaso nga egenda mu maaso okusinziira kuba n'amawulire abali bagamba nti ekintu kino munange ate guno mulundi gwakubiri okusinziira ku kyaliyo ku myaka nga mukaaga emabega myaka nga mukaaga emabega era waliwo kye baali bayita typhoon hainani eno naye yatanya abantu bangi nnyo ate ng'era eno yabaddewo typhoon fanifon era yabadde mu kifo kyekimu ekyo so abafilipini munnaabwe bwetwogera saawa zino bali mumatiga bali bubi nnyo era gavumenti etandise okuba ekola ki etwalayo obuyambi obw'enjawulo kigambibwa nti amaduuka mangi amayumba mangi nnyo agagudde agasuuliddwa wansi amasanyalaze tekuli intaneti tekuli kugamba ensi eyo saawa zino bwetwogerera teri bulungi nnyo naye munnange kalusabe mukama katonda akoleki mukama katonda ababereremu kwegamba abawonye abo bonabona abali mu bisago because kigamba nti abantu bangi nnyo abali mu bisago saawa zino wetwogerera kubanga munajjuka ekyo kiba kikanga bakyamaanyi nnyo okuba nti mu myaka mukaaga only myaka mukaaga ate ngaera kintu kimu ekyo ekizzeemu nekikuba abantu kintu ekyo kibi nnyo era katubasabira abantu abo bawone munange bave mu mbeera ewetyo jjukira ekintu kino omuzira guno gabadde gujja oba fradisi zino zazze kugamba nga empewo yabadde nyingi nnyo yabadde nyingi nnyo ate nga mulimu negundi n'enkuba nga nayo nyingi nnyo enkuba yabadde nyingi n'empewo kugamba ng'etambula ku sipiidi yayiriiri nnyo so ekyo kyekiri mu Philippine bwetwogera olunaku lwaleero so katusabe mukama akoleki abeere nga abakwatiramu oba abawonye ate munaye wetuba tuvuddeko eyo tugendako wali mu eastern turkey munaye wabaddewo eryato eyabadde nga lisitudde abantu bewandiise the migrants oba abawundawunda naye munaye kigamba nti abantu bano eryato beryasudde mu gundi amawulire gano gabadde gajjo munnange abantu bano babadde illegal migrants babadde tebateekeddwa kola ki nga tebalina bano abakukuta ne bayingira mu nsi oba batwale nga ba squatters omuzungu akita squatters oba immigrants naye babadde illegal nga bayingira mu nsi nga mu butuufu bakukuta bukukusi abantu bakigambibwa nti bagudde wali kumpi n'oguyanja gwe bayita lake van munnange kiri awo nga mu eastern turkey giri mu eastern turkey actually gundi ebodalinga ne irani gundi enyanja eyo eri ebodalinga irani enyanja gyolaba eyo ate munaye ekintu kino kyazzeewo oluvannyuma lwa papa Francis okuwa abantu yabadde nga awa abantu gundi Christmas message ate nga mu butuufu mu message ye yabadde nga adefendinga nnyo bagundi abo bamigrants fena twalaba engeri gye yabogerako nga agamba n'abantu munaye tubaleke babeere muki mu mbeera eyo ennungi nga naffe abantu abalala naye munaye nabo enewe kasooke nabo tujja kuba ngaera tubasabira however much nti babadde bagundi babadde illegal migrants naye of course nabo bantu batekewo okola ki okusabibwa munange ate wetuba tuvuddeyoko tugendako mu Today in History kiki ekyaliwo onaku nga olwaliro onaku z'omwezi 27 December ki ekyaliwo
mumyaka ejo emabegeyo nenga unakule rumu chiga muanti ngalimu msafu desema lukumuenda chinana musatu chinana musatu of course Pope John Paul tuchimanyi unyo ntono yali Pope Owokubiri munange weyavao na padoninga okola chi ayamu shootinga yasonyiwa oba yes chiga pardon chitegeza okusonyiwa yasonyiwa omuntu ayamushu ayamukuba amasasi mulukumu lenda chenana mwe satu juka hatu oba papo no yakubwa amasasi wali mugundi ku St. Peter's Square yakuwa masasi wali ku St. Peter's Square of course ate numnange yali attempt ya kubiri wali ate attempt yaliwo nga 13 May ogwo kutano mu 1988 mugumu era stilu omukulu ono Pope Paul munange yali attempted okubwa masasi agamu iso bubi enyo era muntu yamukuba masasi na mutwa gundi koti ye gundi ya koti nemsalira gundi life sentence yamsala life sentence munange oyo naye naberanga akola ki ngabere mane misango je of course chintu chino cha affecting anyonyonyo papo anyonyonyo masasi gamwisi za dala bubi gamwisa dala bubi wali mu Vatican City chintu chalo Vatican City no so amawele gano munenge pap yava munena kwachi na sasiro omuntu one yamtusa konga omanyi muna muntu weddini wati wabira yamsunyi wagamba it's okay acho ebibibawo so wetogera omukulu oyo bamwita aga omukulu bamwita aga munange so wetogera onaku nga olwaliro lwali nga olwaliro abiru musambu December munange popo yabana kwachi nasonywa omuntu oyo auge mabulire agalwa omu today in history ate wetuba tuvuddekeyo of course tugendako walimu birthday yolunaku olwaliro ani a celebrating a birthday olwaliro oyeye nazalidwa nga 27 December of course ozaliwa ddala wamu n'omukulu bamwita David John Iani oba Dani omukulu ono munnange naye azaliwa nga 27 December 1979 ngesawa zetwogerera ayina emyaka 39 sawa ina emyaka 39 ate yazali wali mugundi mu Great Howard kifojiro omujana kibeera wali mu England omukulu ono ate ekirala era lwaki tuvaayo netumwogerako nti olunaku olwaleero gwe tusinze nnyo okuli kuganizinga ekisookera ddala nti muzanyi wa mupiira omuntu ono muzanyi mupiira ate midfielder nnyo yatandika emirimu gye egy'okusaba mupiira 1997 paka 1997 mu myaka gye egy'obuto awo yatandika okukola ki okutandika okuba ekintu ekyo era saawa zino nga ali mu Blackburn Rovers wazanyira omupiira muntu mututumufu nnyo gw'olaba oyo mututumufu nnyo yazanyirako mu Blackburn Rovers nazanyirako mu Birmingham City nazanyirako era stilu naddayo eri gyali mu Blackburn Rovers munange ate saawa zino wetwogerera muzanyi era actually akubira ne tiimu yaabwe akubira ne tiimu ya mugundi ya mu England omukulu oyo muwanvu nnyo naye siye muwanvu ekiriawo ennyo ekitegeera so yena celebrating a birthday oselebetinga n'omukulu oyo munnange oselebetinga n'omukulu oyo ngera esawa zino ali wali mugundi mu Oldham Athletics oba athletic nga gyazanyira so happy birthday whoever celebrates whoever is celebrating your birthday today ate era n'abacelebratin ze olunaku lwajjo babadde bangi nnyonyo different celebrities wano wewa from Uganda Ed Kenzo mulimu abantu bangi nnyonyo
aba ne mwalawe actually mwalawe Maya naye I mean Amal naye celebrated the birthday yesterday ngabiri mukaga yes ate Florence Mirembe naye celebrated the birthday muna abantu banji nyonyo different celebrities wane waffe chikwe unisante abiru abasinga bazaliwa kwa abiru mukaga amanya barwachi naye tuna yechiri munange wetu jo wetuli ate wetu watu vudekeyo. Of course, tuba tugenda straight mu agafwa wane wafu hii. Mawudu chi agari uu e wafu wano. Kansuwire, temuiga wakufua. Kwa chigambo kufua, si agari lako dala nyo. Mbulamu wange, chibi nyo. Ate mnange, tuba tugeze ko mu mawudu agafwa wano e wafu. Tugenda ko wali Kayunga. Kayunga che chiriyo. Mnange Kayunge yo. Mama no mwana bati dua. Mama no mwana bati dua abantu babiri era nga bali mu bitaba by'omusaayi. Tuteebereza nti bbaawo abalabika wano watiddwawo abantu babiri era nga bali mu bitaba by'omusaayi. Tuteebereza nti bbaawo abalabika yasse mukyala we n'omwana era n'alekawo abaana babiri ababe bazaala omukulu gwatazaala ne nnyina be battiddwa mu kifo kino we tuli. Tuvumirirwa ekikolwa kino ekikoleddwa omwami oyo ddala bw'abanga yasse mukyala we nemugamba nenamiza nenga nti no bana banga dalanga yenyenyi yakikoze omukazi namuta njagala omusayi gw'omwalo oyo gumuzingire mu kifo kimu alemu okuvaawo awo kati wabadde maga nti mbanje abankubira esimu nti wunuwunu ali eno wunuwunu ali eno ekushere wali eri nange nemuwondera mangunyo omwana gwe yase omukyala yajja naye ababa ababiri basigaddewo lwaki ababe tiyabase tubadde tusaba abalugwala nga bano balina egyo emitima emibi bafune ekifo kyebabakuumiramu kuba bajja eno ne batandika tutulugunya kigenda kuva mu kabira zaabwe ate batuyingirire naffe bakole ki batandika otutema nja kubasawa obukakkamu tukakkane tetutwalira mateeka mu ngalo tetusawa bitooke tetusuula nnyumba kasita tutuuse okunoonyereza at least kati egamba si bizibu nnyo tulina we tutuuse. Okay. Ate wetu watu vudeko Kayunge yo. Tugenda kwa ate wali Mulugazi. Mulugazi magamba batia. Magamba muyambe. Muyambe. Kwa abo. Abali mubweta avu. Abantu Mulugazi mune bako ledua. Okubanga. Bayamba abantu abali mu bwetaavu kyekisingira ddala nnyo naddala abantu ba Katonda nga ojjeko okuyamba ekyo abali mu bwetaavu ate era ne bagambibwa oba okukoolebwa okola ki okubeera nga beeyisa bulungi nnyo abantu be Mulugazi oba beyu Lugazi bayamba abantu abali mu bwetaavu ate era beeyise bulungi abantu ba Katonda nga mukweyisa obulungi kwoteeka n'okwewala okwewala okukola ebikolobero ebibi naye kasooke tugendeyo tulabe ekyabaddeyo. Nga emigazo tukuyozayozaga kukulisa okuva ku mazaalibwa Katonda kwatiri yamutuma ajje alokole ensi eyali ebbidde mubi era najjo tulokola omulundi ogwokubiri mukama waffe Yesu Kristo abeera naffe bulijjo bizibu byaffe ate naddala nga twegayirira
dala mchitambiro kye misa Yesu Kristo wera nafe kubanga yatusubiza nti anavera nafe obudde bonna tajja tuleka okutuuka ensonga okugwawo tukyuse enkola ate mu kuzaalibwa kuno tutandika okutambulira mu kkubo Katonda lyatwagaza okuba nti tukola ebikolwa ebirungi mu bantu bannaffe tuweereza abantu bannaffe twesigaŋŋana tube ntuzaawo emirembe gibadde gibuze naddala mwaka guno kubaddemu ebikolwa ebikyamu bingi omuntu okubuza bannaabwe abantu okuba nti bayisa bannaabwe mu ngeri embi entalo obukuubagano obuli wakati w'amawanga ekisingamu byonna kwe kwagala Katonda kwe yatwagala n'asindika omwana we Kristo Yesu. Christmas erimu okuwaayo erimu okwagala okw'okuwaayo era nkubiriza abantu bonna tandikira ku nze nakikoze era nkyakikola nina abala abasigaddeeyo mwenna. Okay. Ate watu batuvuddeyo ko tu ate waliwo omuntu yasangiddwa nga atiddwa mu ntiisa y'amaanyi nnyo. Omuntu ekigamba nti abantu babadde bamunoonya naye nga tebamulaba muntu kyono. Naye kasooke tugendeyoko tulabe. Tuto sawa bili ezekiro ne mugamba sawa bili ezekiro ne mugamba tudeye kana gama zekyali muno zene kwata pikipiki ne tambula ne ngenda ne muleka muno ngendo tuke kanga simulaba mpaka budde kuchia amauli ogafunya oyi amauli isima katalebwa yakubide simu tukarafude mauli lengafunya kumacho mchala sote nakubire simu ngambuza bachi muganda oti yakomyeo simanyi bachi yakomyeo simulaba kuba kusimu teriko bazemo kukira ngamba njikuba tajikwata oluvanyuma nange ne njikubako nge simu eri bize mukyala ne tuogera no mukyala nenga tukuba ku simu tajikwata oluvanyuma mbadde ndiyao ngo mukyala nga ngamba esimu eganirira nange ne njikuba na egana tusaliddwa nnyo ekyo mutaka waffe Muzeyi Kapere musajja abadde talwana abadde tayomba abadde tayina mpisa mbi nnyo mu bantu ne kusawa ndoza zabadde ng'emu ng'omusajja tetumulabako mu tawuli muno kati tetwategedde kigenda mu maaso ne tusaaliddwa nnyo awa abbe tumaya kuba ku sauti oyo yennyo tata wuwe Tuto sawa bili ezekiro ne mugamba sawa bili ezekiro ne mugamba tudeye kana gama zekyali muno zene kwata wewa mu mbeere eyo yanayina ali eyo olina okumanya nti buli kyokola bangi abalaba nga tokikola bulungi era bangi nnyo abaagala ekifo ekyo kyolimu zezo embiranye ezibeerawo nti omusajja abadde nga talina buzibu bwonna talina taabu ensi yonna emwogerako birungi naye munnange ye yafudde gwali eyo kikuyigiriza ki kikyoyigamu ekyo nti kola by'okola ng'omanyi oli ku lwa Katonda ate kulembeza nnyo mukama wo Katonda y'asobola okutaasamu buli kimu kyoyitamu by'okola bangi abalaba nga tobikola bulungi nga baagala badde mu kifo ekyo ku lwa time kasooke tugendeko buterevu wali mu sports naye abeereko n'ebintu byatugamba ebyavudde mu nsiko ebyemizanyo then tukomeo tuyongende programu endala.